taking it lightly. People homeless, people suffering. Speaker Iwakiso Simon Nsubuga akabidde ku polisi ekakiri akakikako la kubyettaka mu town council bwe kakutema namagye. George Kabyemere yakazibwa ke eryapino omutaka ku polisi ekakiri okumugulako emisango. Okuli okwambula abakazi, okuba abatuuze emigo n'okumenya amayumba gaabwe. Ng'agwa abantu ku ttaka yagamba nti yaligula. They don't talk about it. Look at this woman. She's taken. She has no home. She has no plantation. She has no where she fits. And people take it lightly. And then to keep quiet because they understand. Because people are interested. Is it fair? Is it fair? Is it fair? What have you observed? Is it fair? Kino kyedidde abatuuze okukyala omwera mu ggombolola y'ekakiri ewakiso okwekubira enduulu mu lukiiko lwa disitulikiti nga bwe waliwo omujaasi abakolako efujjo ng'akozesa abavubuka ne bambula abakazi okubakuba emigo n'okwonoona ebintu byabwe. Olukiiko okuva ku disitulikiti y'ewakiso nga lukulembeddwa Sipiika Simon Nsubuga bagenze okukyala abatuuze ne batotola ebizibu omugagga ono yabayisizaamu nga waliwo abakazi babiri abalumiriza polisi y'ekakiri okwekubana n'omugagga ono ono ne babulwa gye baddukira nga bamuwa n'obukuumi okubatulugunya. Tutalabye bajulizi abadde tamanyi nti mbaleese nzireyo oba neeyongerewa kusomeyo. Mba ndi ku poliisi ekakiri olwo DPC yaliwo omwami oyo Kabyemere yali tamanyi nti wendi nange kati najja bwajja ne nziruka nempita DPC ne mugaa DPC omusajja bulijjo gw'oŋŋamba mukulage waali wuuno kyava mbuuza Arua DPC kyava adda emmanju bw'ati n'amukubira essimu bw'amukubira essimu ndoza n'amugamba vaawo wano dduka. Olukiiko lugenze okutakogwa abatuuze kyokka abavubuka basangiddwa ne balumba n'amajambiya okubatema ekireese poliisi era omugagga pibwa atuuse n'alagira abavubuka bakube buli abadde amulumbye ku ttaka lye. Kasita mujawe bwefaanana kyatujja kuddanga eri ku ttaka. Poliisi ebadde kulembeddwamu Onene Emukutte n'atwalibwa ku divisioni y'ekakiri okugulwako emisango egy'enjawulo. Kyokka olutuusiddwa yakulira okunoonyeza kuzza emisango ekakiri n'alagira omujaasi ono addeyo akakalabya emirimu gye ng'agamba nti alaba musango gw'alina. Ono ategeeza nti sipiika wa disitulikiti alina omusango kuba yalumya omujaasi ku ttaka lye yagobako abatuuze ekimuviiddeko okutabukira poliisi y'ekakiri kyokka ne bamufulumya ng'agenze evuma akulira okunoonyeza kuzza emisango ekakiri. Ettaka eryogerwako liwezaako yiika 2,000 nga ku 2 bibanja by'abantu. Agenda n'awamba ebibanja byabwe n'asaawo ensuku zaabwe n'ennyumba zaabwe n'azikuba amayinja n'aziggyamu amadirisa n'enzigi amabaati n'agatikkula n'abagoba ne bagenda ne bapangisa oba ne bamenya. Omujaasi ono ng'ali ku poliisi y'ekakiri ne nnyina Janet n'akwabiriza bawezi nga batayinza kukkiriza mu tena okusenga ku ttaka lino kubanga lyabwe baaligula. Tuwababba ettaka ebintu biri mu kkooti tobirwanyisa ebintu biri mu kkooti when case is in court the law is plain clear. Police and these so-called suit people are not supposed to interrupt. Tizawire yakusakidde eggulye lino kulabukedde TV.